kukola nnyo era okola ky'amaanyi gwewe nawe naali eyo yokumira ku Ugandan Lifestyle. Amanya nzise gaba mulishidi. Program byansi gye byaggweera. Twagala tumanye byawunzika bitya. Nsonga za mwami owa Facebook. Facebook. Kale. Zero musanvu zire mu kyena mukaaga kaga munana atano mu bbiri. Oloza ojiita kofunaki. Tuba tujja kukomyawo okuvedda ku kisa ky'ennyonyi entebe okutuusiza ddala yonna gy'onaaboolaga. Mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo erya Uganda ekyo ky'amaanyi nnyo. So awo era eyo ofa yateereddwawo aba Lifestyle Media. Kale naawe ayagala okuzimbira ennyumba y'ebirooto byo ku 07788 osooyitako Rose Constructions Uganda Limited n'okuzimbira ennyumba y'ebirooto byo. Kansooke mbalage ate byaggweera wa. I'm going to go to the house. Never Safuna, you need a Chamkazu Wange, you take a while. Moon said, ya. You better wait to wear. Let's sing and I take a dent, you won't add ya. Mumbera wait. One by this minute, you have to say, one of the same Yakabu looking, I can't get a rich you. Much to warrant in the Mimusi Siri. What's again? But this Musu, I can't even wait to wait with it. Never did I win it. Never mind, you can feed. What do you mean? When I was sick, I called. Yazimba, Yazimba, Bwato to kakana po. So, Azega Senori, What's the name of the child? Mawaya.
Oli amani mkuano. Mkuano mungeliti. Wabela mkuano. Mkuano mungeliti. Wabela mkuano kuli. Rachi wesi go mami yonote suga bao. Mwana usindi kila sende nga tunu wali. Mwana usindi kila sende nga tunu wali. Mwana usindi kila sende nga tunu wali. Mwana ya kola, ya ya kola. Evyo bie mpuli ya uli danja. Vyo uli la uli zi munga. Ule to mkazi mnumbe. Chokula vana sara sende. Vati otwara nyo. Oliwa mwesi kila kuchi. Oli mbawi. Mbibayo, anya kwa mbibayo. Mbibawi, kwa mbibayo kwa sikati na kuwa mchimuti ya vada kore ulaya. Jibu wabela mbibayo, yesi msajanga. Mbibayo, kubanga neti sokeri wako. Neti sokeri wako, yubabini kwa laga devi mzizo kusini kila sindi. Ganunya ni kwa sindi kila sindi nga tamuraba. Omotu nagama ngeda kukola chino, naachikola. Ngeda kukola chini, naachikola. Nga wadewa kubela kwa ubezi. Ngandia mbela kwa. Nepoloti basuka na kusindi kwa chikache. Kuchichu, jamwe mga sindi kwa meka. Baso kasindi kabachi kachi. Duachi kwa tuachikola wika. Kwanu, kweza kwa kakani. Wani kuse poloti yono zimba. Metu na chikwa. Nima yetu yono mchana. Kwa mungu li teji. Kwa mungu li teji. Duachi tojia yo kakazi kakani mchisenge. Mzene nkaraga. Na yona kwa yono mchana mchisenge. Soko kakani. Kwa yu katemba goli. Bebe ujubisa. Si ujubisa mzene. Akakane vichi. Kwa munganya nukena mchisenge chiche. Mkuu akagana mmoja wangu. Hata wapi? Kwa nini yesi msajia? Wapi? Kita kesi na kutaba angudde. Wanasonga kwa taka ya kwa gara. Kama kasi ni nabo sana wamu sindi kita tatia ina kwa tajikumi. Wamu sana tajiri. Taina, hiyo message yake yesi nika nana sindi. Ole mukweko, wale bakankubulie. Obuna kusaje kumwisi bako. Kunya watu walangu. Boyina sindi zo. Ketu. Nimvili zo siba za bei. Asolo zikusibisa. Oli musibisa. Sola zimusibisa. Nemyaka jabaddewo baddewo mulisa. Ngane namurabirira. Nenda nimirira muro. Okutene kwecho, gwenzi. Okutene kwecho. Katwachi mwezi. Oli bubi. Okutene kwecho. Ngwenda bidetu. Nimvili za siba za sola zimusibisa. Gwe no muto gwa kulimo kusalo kumala kembi. Bakusura kembo kuyomukasi. Bade sabo kakane. Bakusura. Mwana bande yafu. Eye mangala.
Mugabaje, Bante, Mugabaje, Bante, Mugabaje, Bante, Mugabaje, Bante, Mugabaje, Bante,
Je suis là, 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 je su
I'm not going to be able to do it. I don't know. Ensonga bwe zito bwe zagenda omwami yawunzika nga abbye omukyala kubanga twali tulina okozesa amaanyi fuba okulaba nga tulaba account balance sente zaali mmeka eziri ku layini eyo kubanga osobola oyita ku layini n'ogera n'olaba account balance wa sente zo yes star 211 ash n'ogendayo n'olaba kuliko mmeka mu kumuka kennyo okumubuuza balansi yatulaga obukadde bubiri obukadde bubiri nga sente esoba mu bukadde oba bumeka zonna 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 yazitwala okifuna bulungi nnyo kati beba abantu mwattu beba abantu yali yamulekera oba yasigaza obukadde bubiri ate nga nabo alagatali bwiringi bumuwa nonno mu kunoonyereza ennyo twakizuula nti omwami ono kyeyali afaako era kyeyali agobako yali ayagala asigale mu maka ago ng'oli agenze ng'ayina w'asobola okunnyonnyolera ono omukyala n'amugamba nti mutuufu nsonyiwa sente zo kino nakino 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 naye nga nsonyiwa kwegamba agenda okwetonda ng'olwedde n'omusajja takyadda okifuna bulungi nnyo nga takyadda era okumaliriza ng'omukazi alaga nti ali mu maziga ali mu miranga olw'omwami oyo omuyaayi omufere
eyamubba akasendike. Nonno, n'omukyala okubeera munda ebbanga ddene nnyo nga tafulumayo, yali atidde, ng'atidde nnyo, nga yeebuuza mutuufu ki kyayinza okuzzaako, n'abeerayo n'asirikirayo, n'akajagalalo nga mwattu we kagenda mu maaso. Kale, funamu ekyokuyiga, kye nkusaba. Era kye nja okukusaba. Sente yo gyesigise mutima gwo. Kabe maama wo, taata wo, baganda bo, besige ku sente yo ng'etuuse ku akawunti yo. Okitegeera? Bannange omusajja kye yakola sijja wagira nti nno kirungi. Naye ate era okusinziira ku basajja be bakola, oyo muwawo credit. Yasobola okutuukiriza n'agula poloti mu miliyoni omukagazi wamusindikira. N'asobola okutuukiriza n'asereka ennyumba wadde yali agitandiseeko omuseerezi wamusindikira ennyumba n'ogisangawo. Emitwalo 10 bw'oba wagimuwa oba wabangazi yasindikira wakakoze wamusindikira kasita alina kyalagawo. Omulubuli wali banakyalagawo mwattu nawe kikuwa amaanyi n'essuubi n'omanyoke. Ategeera alimu ku magezi. Ensobi yagikola naye basajja bangi nnyo abasigala e Uganda ne bazaala abaana ate ne bawasa abakazi mu ssente zo. Ssente zo golowooza ono omukyala yamuwaako mmeka alina kyalagawo. So omwami ensobi yagikola naye tetumwetikka nnyo. Yes, basajja bangi nnyo ku 10 kuliko nga 95. Abakola ekintu ng'ekyo abataano ne baguma n'agamba wayinzika nekuume bambagenda ku nguudo n'omusanga nga wali naye nga badde agenda ku nguudo abantu bakosa masturbation abalala n'agendayo mu kyalo n'agakafunayo mukazi mu kyalo mbeera eno mu Kampala nga amaka gange tegalimu muntu n'omu naye ng'eri mu kyalo nkola ki ninayo omukyala. So kati ekyo tulina okisuubira kyonna kyonna kye tusanga kasita tubanga omwami talwadde si mulwadde omwami nga tazadde nnyo baana ng'ate takulaze oshegera bulungi nnyo. Ono omuvubuka ye yasinga omuteekamu endowooza eyo. Ye yasinga omuteekamu endowooza tulina okugendayo, olina okugira kuba naye yeeyagaliza ayagala ayingira amaka naye nga mukazi gwe mu butuufu unaasonyiwa. Naye omwana ono omuvubuka muto gw'oli mukyala mukulu gw'olaba musolo maakinga oshiga bulungi nnyo. Kale bawo yali akwenzeeko. Goroza omuvubuka ono yali akusigula ye mu kubeerawo yali talinayo bakyala balala gwe ng'oli ku kyeyo. Aba yabalina. So yakusinza ebigambo n'akuwana n'akusuuta ne weerabira ky'oteekeddwa okukola n'ogwa mu kitimba kye. So ebintu ng'ebyo tubyewale tubyegendereze n'ekisinga obukulu laba oyigemu. Funamu ekyokuyiga kye kisinga obukulu. Bw'otafunamu kyakuyiga gwe n'osigala gamba wa ojja mmaliriza nga naye mwatta obudde mu ngatto z'omubi. Mwena mwena mukimanyi. Mubeerayo n'ofuna omuntu ku WhatsApp ku Facebook ne weekonsolinga nti alabika ye mutuufu. Kale gwe beera ku probability olowooze nti nno ajja kujjukira entuuyo zo. Mwattu ajja sanyukira maziga go ng'alaba okaaba. Jjukira okoze milioni zo 18 ozimusindikidde. Okomyewo oyinamu emitwalo 5. Kati onawoza otya mu kkooti n'omuntu alina milioni 18 z'abadde afera oba z'abadde abba. N'oluusi tabba gwe wekkabba abantu nga 3 buli mwezi abbayo milioni 2. Gw'oko omwezi okola ssente mmeka? N'ojja wano nti ogenda mwero si wawo kumuloopa oba tolina w'ogenda ttandikira kuba kusinga ssente. Ate ezo zenyini zaakozesa okuwoza omusaala. Kale ebintu ebimu tubyegendereze. Bigambo bya magezi byokka bye njagala okuvaamu era bye nvuddemu. Abitegedde abitegeere. Atabitegeera tujja kuleeta waneno ku byansi nga naawe abakufa ezisinde zo zisigawa mulishire.